Wiiki ewedde twakulaga emboozi y'abatuuze b'e Bussi nga bakukulumira ab'ekitongole ky'ebyettaka mu ggwanga be balumiriza okusinziiranga mu woofiisi zaabwe ne bakola ebyapa ku ttaka lye batatuuseeko nga mu kiseera kino basula bakukunadde nga batya nti essaawa yonna baakugobwa ku ttaka. Gamba nti nno bulokisi zino zeebereka ku zinne waazo, baazizimba nga zeeberese ku zinne waazo. Abakulembeze tusooke kulowooza ki nnyo omukemba tegubatawaanya omito. Bano leero babukeereza nkola ne bagumba ku kitebe kya disitulikiti y'e Wakiso nga baagala bannyonnyolwe ku ky'okugattulula bulooku z'ettaka lyabwe ezeegatta bo kye bayita obubbi nga bagumbye mu mulyango gwa woofiisi z'ebyettaka n'oluvannyuma ne beevumba akafubo n'abakulu mu woofiisi eno akatakkiriziddwamu bannamawulire. Bano oluvannyuma batubuulidde ebikavuddemu nga bagamba nti waliwo abakozesa olukujjukujju nga bayitira mu bakozi mu woofiisi z'ettaka okwagala okubabbako ettaka lyabwe nga batulaze ebyapa ebyabaweebwa okuva mu woofiisi eno kyokka nga mu kiseera kino babagamba nti si bituufu. Akasizza nti engabana y'ettaka nga bakoze endagaano abedda mulandi mweri katwagala kula proof. However, bwe mubaamu obulimbalimba we are going to court. Ebibuzo byaffe byabadde byatwamubuuzizza nti ettaka eriva ku bbulu lisobola okusangulawo ya white n'agamba tekisoboka. Then ne mubuuza lwaki ate bano abeerimika mu box separation abamaze emyaka from even before I was born baagala okusangulawo eryaffe. DSS n'atulaga nti ekyo kyonna kyakimanyiiko is aware of the box separation. Bano baweze nti si baakussa mukono okutuusa nga bafunye obwenkanya nga ne gavumenti baagala ekola omulimu gwayo mu butuufu nga kyakuyamba okumalawo abatuula mu zi woofiisi ate nga si bakozi baazo. Ettaka lye tulina ebyapa bye bajjamu ebyapa bye baatuwa ebimu byateekebwawo mu mwaka gwa 1980 nga naffe tetunnazaalibwa. Munnamateeka w'abantu bano Godfrey Seru Nkumalule agamba nti bakola ku nsonga z'ettaka balina bye babuusa amaaso nga bakola ekyapa nga kino kibaviirako okukola ensobi. Tukizudde eti Wakiso si kyakola. Agamba nti wano ettaka ate lwako tagenze eri mabega atandika lwaleero. Niwe mugamba kyavaawa. Ebyapa ebyo ebyasooka bya blue page. Nze lwaleero njagala okugeraganya ku DNA. Jingo Eddie nga y'omu ku bannyini ettaka eryogerwako naye aliko byalambuludde ng'asabye wabeewo obwenkanya kuba ebiwandiiko byonna ebyogerwa ku ttaka lino babirina. Byakolebwa Ministry of Lands yabikola tubiwa abatuuze era ne bakyamani basayiniya nga tubiwa abatuuze. Naye ate bo bennyini abazze nti bali ku separation bagamba abantu ebyapa bino bifu munabaabikola balijisitwa basayiniya ku byapa bino apparent essaawa zino bali makomera. Kati ekyo nekiteeka mu bulamu bwaffe mu ddenja. Kizza Peter yakusakidde eggulu lye lino ku lwa KSTV agaleero.